akalulu kano sinabakalaba mu kirungi kiri awo kubanga batujeka dembe lyaffe eryo genda nga tutegeeza abantu kali very expensive naye bannaffe baatuwa ne program ey'okutambulirako nga tebamaze kukola mapping mu constituency kutegeera nti omuntu agenda okubeera mu zone 4 enaakulabye wawa asobola okuyimiriza abantu 12,000 nze ngoberera amateeka to that dot baatugamba abantu abatasussa 2 era asinkana abantu abatasukka bameka 2 era nga ne SOP zonna nzigenderera bano bagamba nti poliisi yezza emirimu gy'akakiiko k'ebyokulonda abantu bennyininyini batya kubanga bamanyi nti wonna waanaayitibwa mu byobufuzi either tumaliriza tumwine byayogedde byebimutuuseeko nga bamubbye amasasi alese abaana be alisembera be kati intimidation eri mu kalulu kano ebadde tebangawo civic education yabuzeemu mpozi n'okuboggolera ku poliisi egiboggolereko ereke kukwata abantu bubi nnyo luli obadde ng'ogenda n'ogamba nti oke siri ku open campaigns naye nsobola ogenda n'ensinkana abanene n'abantu akawungeezi nga tokisobola kubanga waliwo kafyu kyokka ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda omulamu Simon Byabakama bano abawadde ga bwereere nti bakologane n'abavunaanyizibwa ku byokulonda mu disitulikiti bagonjoole okwemulugunya kwabwe kati osuubira nti electoral commission ddala esobola kubeera muli kitundu kyonna kyeggwanga abantu bakubira kampeyini nedda ekitekisoboka wabawo ensonga eyo yonna abaofiisa baffe barating officers returning officers we bali mu buli district muddayo nemukanyiza nemugamba nti kakati tufunyemu obuzibu mu kampeyini zaffe tugenda tuwesanga tuli mu kifo kyekimu twagala kutereezaamukko ono asambaze bano bye bagamba nti poliisi yawambye emirimu gy'akakiiko naye kati bwe kituuse mu campaigns mubeera batuufu ogamba nti electoral commission eremeddwa mubeera batuufu ogamba nti electoral commission obuyinza bukwasiza poliisi mubeera bakyamu tetuli bakandidaeti ba kitongole kya poliisi naye ekitongole kya poliisi kyekijja ne kituga nti wano tweyogererawo kituwambyeko ebintu byaffe ebyuma okusinziira ku kino na kino poliisi biki batutegeeze naffe tulabe engeri gye tunasobola okutereeza ebintu kubanga twagala okulonda kuno bannange bannayuganda bannange kubeere kwa mirembe fenna tukweyagalizeemu abeesimbyewo baalumiriza nti poliisi n'ekibiina kya NRM bakozesa ekirwadde kya COVID-19 okubalemesa okukuba enkuŋŋaana kano electoral commission teri in charge ne bwetwalayo ensonga zo terina kyekolako yo yatuwandisa buwandisa contract nekikola ki nekiggwa obuzibu tusinza okusanga kwe kulaba nti abaana bange abanoonya akalulu oluusi bajja ate mwana wate ne bakwatibwa oba ne bagumbululwa newesanga nti mmala ekiseera kinene nnyo nga ndi ku poliisi mu kwagala okugyayo abaana bange be bakutte naye era nkubiriza ne poliisi omuntu bw'aba nga awanise emikono ate ng'adduka ate n'omugubirira n'omukolako obukambwe obuyitiridde ekyo nakyo tetukyagala naye nga omulimu gwe tuyina ffe ng'ekitongole kya poliisi kumpi gwe gusinga n'obuzito kubanga enneeyisa y'abantu ekulagira ddala nti abamu si beeteefuteefu okutambulira mu kkuba enkuŋŋaana ez'abantu abatasukka 2 mwebuuze o campaigns zino okubeera bwe ziti kiri nti olw'okuba nti electoral commission eremeddwa okutuukiriza obuyinza bwayo oba buwaddeyo walala awo ensonga abantu bye batatunula bulungi bano batubuulidde bye bayitamu nga banoonya akalulu tutambula mu kakuyege kumpi omu ku omu zooni ku zooni kiyambyeko okutegeera engeri abalonzi baffe gye babeeramu gye basulamu gye bawangaalamu kino kiri even cheaper kubanga luli ate kati bantasitudde omutindo wandibadde oteekwa okukola stage nezaababbala mu zempulira oba ziri ku ssente mmeka okole stage oleete abayimbi abayimbi bali expensive
olete ba comedian. Ekituufu kiri nti mulimu ba candidate abamala genyigira mu bintu by'obufuzi nti olw'okuba mulimu ssente naye nga tebeetegese. Embeera ya COVID tugikute bulungi nnyo. Tukubiriza abantu baffe naddala na kakati ngezezzaako nnyo okulaba mpita mu bibiina ebyambi okulaba nti batufunira ku masks. Era...